Ssaabaduumizi wa Poliisi General Edward Kale Kayihura akyusizza Abbas Byakagaba abadde aduumira poliisi mu Kampala n'emiriraano wamu n'omumyuka we Stephen Tanuyi kuno nga kwogasse n'abaserikale abamu abavunaanibwa mu musango gw'okukuba abawagizi ba Dr. Kiiza Besigye. Okusinziira ku kiwandiiko ekivudde mu poliisi, Frank Mwesigwa abadde akulira ettendekero lya poliisi e Kabalye e Masindi yazze mu kifo kya Abbas Byakagaba ng'omuduumizi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano ono ng'agenda kukola ne Ezekiel Emitu ng'omumyuka we. Omumyuka w'omwogezi wa poliisi Paul Namaye ategeezezza ng'eno bw'eri enteekateeka eya bulijjo Ssaabaduumizi wa poliisi mwakyusiza abaserikale okubawa obuvunaanyizibwa obulala mu kaweefube w'okutereeza empeereza ya poliisi. Byakagaba ne Tanuyi basindikiddwa ku ttendekero ly'abaserikale abakulu mu poliisi ebwebajja nga Byakagaba yalikulira era nga Tanuyi ye mumyuka we. Andrew Kaggwa abadde aduumira poliisi ya Kampala n'emiriraano etwala obukiikaddyo bw'ekibuga nga mu kiseera kino awera ennemba na gw'okukuba abawagizi ba Dr. Kiiza Besigye naye aggyiddwako obuvunaanyizibwa buno okutuusa ng'omusango gwe guwedde. Abalala abavunaanibwa ne Kaggwa okuli Samuel Bamuzibire abadde aduumira ebikwekweto mu kibuga, Moses Nanoka abadde aduumira poliisi e Wandegeya wamu ne Patrick Muhumuza abadde aduumira ebikwekweto bya poliisi mu bukiikaddyo bw'ekibuga bonna bateekeddwa ku katebe okutuusa ng'emisango gyabwe egy'okukuba abawagizi ba Dr. Kiiza Besigye giwedde. Aaron Baguma abadde aduumira poliisi ya CPS mu Kampala naye aggyiddwako obuvunaanyizibwa buno ng'era buweereddwa Joseph Bakaleke. Kinajjukirwa nti Ssaabawaabi wa kkooti yali yawandikira dda poliisi ng'ayagala Baguma avunaanibwa omusango gw'okutta Donna Besigye Katushabe oguvunaanibwa eyali omutunzi w'emmotoka Mohamed Sebuufu. Baguma abadde amanyiddwa nnyo mu kuduumira ebikwekweto eby'enjawulo mu Kampala naddala ebyo ebibaddemu Dr. Kiiza Besigye. Abalala abakyusiddwa ye Moses Kafeero abadde akulira ettendekero ly'abaserikale abakulu ebwebajja gwe basindise e Rwanda mu ttendekero ly'e Musanze okwongera okukuguka. Kisakyo Joan, Kingdom TV amalindirire. This is Kingdom TV.